webali kwa nti otambula na fe Salam TV mutukola bulungi nyo kubira nti je muri mutulaba atine mutambula na fe lwempuli omuntu aganti nze ntega Salam TV Rashida webali ntega Salam TV nenjibera ko era sijivako ekyensingo okwagala kyensingo okuwulira nyakutegeeza nti abanoonya embuzi mugende mugule embuzi janati azirina mugende muzigule ez'okusala ku yidi eyo njagala tugende mu byenfuna onako olwaleero lwa byanfuna nolwekyo njagala okwaniza mu programu y'onako olwaleero nina Joshua Mawerere ono munnabyanfuna naye ate yakulira bamusaayi muto mu kasiita ekibiina ekigatta abasuubuzi bamukampala bamu Uganda kasiita kaakati tulina we tuli tutunuulira ebyobusuubuzi biri bitya ebintu bitambula bitya ebyenfuna tuyimiridde tutya eggwanga liyinza litya okubeerawo nelifuna ensimbi naye ate nga tirinyigiriza muntu kisoboka kitya ensi endala zikola zitya emiwaatwa weegiri Joshua Mawerere njagala olamusa abatulaba abo tulabe we tutandika program ya lunaku olwaleero neyanziza nnyo muganda wange okunkyaza olwaleero abatulaba mbalamusiza nnyo era mwebale okwekuuma erinnyanze Joshua Mawerere era kyamani w'abasuubuzi abavubuka mu kasiita Uganda mugamba muti emirimu gitambula gitya imu gye tuli tusindika okuva lwe twasinkana omukulembeze si bingi nnyo ebikyuse era tukyalina okunyigirizibwa tewali bikyuse nnyo okujjako ekyokujjawo penalities ng'omukulembeze bwe yagamba nekyo yali yakyogera ogwasooka bajjawo ifris bajjawo penalty penalities ifris yo bakiteeka butesi ku hold okwetegereza nete bajijjawo era abaali bajiriko tebagamba nti baveeko bakyajiriko naye penalities ze bajjawo ogamba nti bw'oba tokoseza ifris olw'ensonga ezi ezitakwatagana na bizinensi yo ng'amasanyalaze ng'okubula intaneti ng'akoma okufa tebakyakukuba penalities wali baali bakukuba penalities eziri express kati tebakuba penalities kati ate ekirala ekiriwo nti tugenda mu budgeting process bagenayisa budget baba bagenayisa budget wabeerawo speculation ekyo bakiyita okuteebereza kungi nnyo nti omuntu bw'amanya nti sukaali bagenda mwongerako ekikumi yali yasuubula obusawo kikumi obwa sukaali abusigaza nabuteeka ku bbeeyi gy'asuubira nti bagenda okukola ki okuteekako bajeti ng'eyise kitegeeza nti omuntu wa bulijjo mu nnaku zino otandika ne omwezi guno agenda ntandika okugula ebintu nga bya bbeeyiko okusinga webibadde damuokambalire nti buli lwebeera nga bagenda osoma budget eyagula ebintu mu bungi nga tebana soma budget atandika okuteebereza nti ekintu kyenina bagenda kukyongezaako omusolo baba bagenda kukyongezaako omusolo ye alinyisa omusolo kusaawe yennyini n'ayongerako akabeeyi okavalinga omusolo gwe ogujja kitegeeza nti ye agenda kukola amagoba kituufu mayitirivu naye gwe ate omutwa lujo ogenda kugula ebintu ku bbeeyi eyawaggulu tukita ku speculating kati mu nnaku zino mu mwezi ogw'omukaaga otuyingira abantu basuubira ebintu byenvira bigenda kulinnya emmere egenda kulinnya ebikozesebwa mu waka nga sukaali bigenda kulinnya amafuta nago gagenda kulinnya buli kyokwatako kigenda kulinnya ne bbeeyi y'okutambula transport agenda kulinnya naye nga bujje tenasomebwa kye bayita speculative businesses nti omuntu agenda akyongerako kubanga akimanyi nti maaso eyo bwekigenda obeera kati abeeranga akola cushion ya bizinensi ye nti weba nayongekeza abantu weba nakubira kere nti kino nebakendera mu kugula ja kuba nsoolozezaako zenkola ki zosoolozeza era abantu ekyo bakisuubira ennyo njaga kutwala ku kirala yes yegwe
akulira abavubuka ba musayi muto. Yes sir. Ba investor ababya abapya naba batandika obutandisi naba chanywera mu Uganda sigwa bakulira nzaba kulira sir. Government yandikoze etya okwatira ku muvubuka ono nabiranga asobola okuterera mu business na atambula bulungi. Neyanzize nnyo ekibuuzo era kusomoza kikwe mufuna mmwe. Neyanzize nnyo ekibuuzo kikwa kibuuzo kikulu nnyo. Era kyebuzibu kibadde kibuuzo ekijja nnyo mu forums ezisinga ez'abavubuka ze tubadde mu ez'obusuubuzi mu Afrika mwonna. Abavubuka balina ebibasomoza bingi okuva COVID yaliwo. Uganda ogenda n'ogikiikirira outside? Yes sir. Nga nkiikirira mu forums nyingi ez'obusuubuzi. Nga wa waliwo na wa. West African nyingi okutegeera. West African community nga nemba kiikirira. Nagenda mu African Economic Conference yali South yali Cape Verde mu 2022 mugumu. Nemba kiikirira. Omako gwede na liye South Africa. Ebeda yoku presenting a paper? Yes, ebo. Na presenting a paper on government solo kola cha sente post-COVID. Ye paper jina kola ko. Na yono ujua. Nenjua ayo. Government ye kola itia, government ye burure itia. Uwe balinyo. Wakatimu wa subuzi. Makatimu COVID inga buli omuta cha solo kuwa sente, ngo inafukua esa sente zive waka. Na yozi funoti atenga toko seza bala. Pepe yali nungi baji simu. Nyo. Okay, tude kutonga yafe. Kati abavubuka baina ebiba kosa. Kusomo za chikwe mufuna. Okusingira dala, fa abavubuka chizibu nyofuna capital. Capital, uwo kusasula empola, atenga capital yo muguminkiriza. Waliwo kufuna capital, olinaga anti wewoze kuba manerenda. Kwa hiyo utaba patient capital. Utaba capital akwe sababu business. Kupo gena muza ayo kuspeed ya yachi ya wangulu. Banka zinotezisha hatu wafa hapa vubuka. Pato ina otandika butandisi. Oluso ina idea ojikozeko. Wakajibe damu miezi mkaga. Ningu laba antiekola. Banka tajia kuwa. Kupo gama tona bankinga nange banga. Gwanfu. So tuina obulumi ya wakufuna sente zo kusamu business. Ntunubane idea angekola. Ogena no nya sente zikubule. Echo kubiri tuina ebintu byobuwangwa no kubeerawo kwa abantu ebitukosanga bavubuka. Nti obeera omuvubuka ina kutunuira ngo ina chokola agamba nti abasazi sazi. Nya abamuvubuka nga agala bukulembeze bagamba oyo kyali muvubuka naye akikyamanyi. Ne mu busubuzi bwe kiwe kibeera. Nti oyo ajja naku n'agamba nti waliwo contract ya government. Muvubuka n'ateekamu. Ngasobola gikola bulungi. Nibagamba nti oyite tujja muwa bakyali bavubuka. Ne tubeera n'ekintu ekirala ekitukwata era kiri mu aspect y'okuba nti netiwaaka yaffe tenakula bulungi. Oyina office z'ogenda mu ng'osobola okukola ekintu. Ninga tebakumanya nagamba tetumumanyi oyo. Ninga muvubuka abo toyina wandisanze bantu bano ng'okyakula. Era eyo yembeera ensinka n'esooka naye ng'ate gwe olaga nti nsobola okikola. Naye ne batakuwa mulimu ogwo. Tulina okusomooza nti bw'otunuuyira Uganda Investment Authority ebyekola. Bw'ogenda mu industrial parks. Temuli kifo kiri gazetteri ky'abavubuka. Naye ng'ate eggwanga ligamba nti twagala kubeera industrialized. Gogena kuindustrializing otya nga abantu 7-8 buli ku 10 tobategekedde. Tekisoboka. Ekitegeeza otegekera bagwira oba otegekera abakadde abali 18 pass. Ogambe otya? Osobola otya ogamba nti eggwanga ogenda likyusa? Eggwanga ogenda likyusa lifula lya makolero, lina makolero. Naye nga abantu 7-8 buli 10. Abantu 7-8 buli ku 10 be bavubuka. Tebategekedde mu system yo. Bw'ogenda mu industrial park, teri industrial park ina gazetted area eyabavubuka. Bw'oyagala ofuna investment license
ya mtwalo gumu ne chitundu ogwa dola teri muvubuka guweza kitegeza anti abavubuka fe batujjamu ninga tuina abakole amakole ya gafa amatono osanga abana nga bakola crisps osanga abana nga bakola bread bakola emigati abana je bali waliwo na abakola paint ono langi je tusiga alwa bakola zino zi wallpapers kuna saje bali naye tebaina space mwela show park ekitu kyale kisomoza ennyo police za government police za government eziliwo ezenna kuzino ndowoza za kuisa buisa bivulu obaza kunonya bavubuka abawagire ennyo ndowoza ebyobufuzi nacho fe mulimu abavubuka ngaffe atabawagira ennyo ebyobukozi ebyokola nebyenfuna kati fendo za tebacha tufako wanga botunuira sente ze bawayo nti zino za bavubuka no babuza nti ziitawa ziita mu frameworks zili political ziita mu bantu babye banabya bufuzi feyote tuli iyo fetuli basubuzi bobya gatu wa sente haitu zisa mwata za basubuzi nti ategendo wa RDC ategendo wa MP wa kusaini ngire ategendo wa kao eyote twagala agenda yo ziso mchibine cha fugamente, chibina cha kasita, izo sente za bavu kaba subuzi. Ziba zituse. Na hiyo jyo tusindi keyo, ya bufuzi. Yelago tu genda yo, ni batu nyigiri za batu genda. Bachi muti ayo genda yo. Ensonge yon kuru yo. Ensonge, rasha tu genda yo. Era yobo jogira, njaga lo jogire ngo musubu. So singo mvubuka. Yes. Luachi banaba subuzi. Muti anyo gero gendo kula banu. Omusubuzi omugandirika ave byobufuzi munange ndeka lwaki mutya nnye byobufuzi ensonga lwaki tutyayo nti fa batugulako ebintu tebe yawula mufe tumanyi nti oyo customer yatuguzeeko taina kala sente zete zina kala kati ate bwogenda newe okuba nti sente ezo ino zifuna obwo ino kuba nti oyina gye weki oyina side gyolaga kati fe mu busubuzi ekiba tekikola tekiri long term ekyokubiri nti ojja genda otandika okunoonya sente ezo ino bagambe nti akakadde ketwawa akagundi aka parish development model oli agambe nti ngenda kuwa kinaana abiri gasigala eno kati fe mu busubuzi oba tokyakola kubanga toyagala kibi ekyo kikoma mu business yo business sana ibi bisana bana bateka mu nsawo aha bateka mu signing gazino ngina kwazi bale nyo kati fa bawangaza sente mu nsawo okwera nyo kumazima kati mu political side tutusanga yo nyo mazima manji cheche tujayo acho bila ntusaba government nti bobo ina sente za bavubuka ubi na akasente ko yagaho kasu no ganti kanoka abavubuka abasubuze toka sule eri mu bano ba togenda mpidia togenda yeyo zikwato government abasubuze mu je kibina cha mwechiru dawa sako ya mwechiru dawa mbawade akawombika ko mukakoyesa omwaka gumu ne chitundu mukakomyeo nzize yoku 75% yes sir. Government eyinza etya okuyamba 75% okujiyingiza mu money economy, okujiyingiza mu investment ne mu makoliro? Neyanziza nnyo. Ekisingira ddala nti abaana balinga 5 mu bana buli ku 10 abali mu myaka 18 ku myaka 3. Kitegeeza nti bali mu myaka egikola. Kati government ababane baingiza kya money economy fe wafe nga mu kikubo nja ku example mu kikubo tuina abana abajjanga taina wadde 10 ne tumuwa bafu eno besi je banabiramu tujimuone najisula o makati mu kikubo ne tumusuyiramu ebyokutunda mulimu toothpaste mulimu obusenya mulimu obuso tumweramu bagia ebitabo nabira ne bafa o makati banabeti ke bafu ku mutwe muchikuba akabebe jaje tikabuze navao nemukana bajete baina wa de 10 na ye ajana mazima msajja mukozi atenga mwerufu bintu ebi nemu up toothpaste tumwa toothpaste bafu nshije kama sabuni anaba
abamu baba tebaina sente zigula bafeni ni netumwa kavira kadeya nasula ko bulichimu agenda okumaliza olunaku sawa 12 ngatunze emitwalo gye 2 obe 3 nadde wakana akumawenja natunde emirale 3 omwaka kugenda okugwako ngoyo omwana avudde okadeya napangisa omulyango irabo osanga ku mulyango ngakulike engatto ngo mwana atekate engatto ii obatadde ko obugoyi obabu vesti ku mulyango ategwedduke ddala avudde mu bafu avute mu bafu waitawo emyaka 3 oyo mwana ngafuna kastolo munda mwakede waitawo emyaka emirala 2 omwana omusanga kunyonyinga agenda Dubai agenda China kusubula teyabye akoze bulungi nnyo kati ate nosanga nga government ejjanga egamba nti abaana tutubagala mu kikubo twaga ekikubo nga kiri kiriya oba ne bakwata ebintu bye kese nekolaje nebitwala mwali munonyereza mwe bakulembeze abaana bagendeyo ne basaba ebintu ebyo nga tebiriiyo ate bwabisaba ennyo ne bamusiba so ebintu ebyo business engeri gye tukuzaamu abaana Uganda nayo bana mu business bobo yagala kuyamba oyo omwana bobo yagala kuyamba 75% 75% of these traders of these young people kwata sente ziteke mu bina byabasuuza abaana bajja zifuna bajja zikozesa ekintu ekirala kye twetaaga is okusomesebwa okusomesebwa mu byenfuna okusomesebwa mu bya okuba nti ebyobulamu abaana banjama ne obulamu ne bubagendako okusomesebwa mu kuba nti wawoteeka sente ekisinga okusuula abasuubuzi abavubuka okusinga nti oluusi oteebwa obubi woteeka sente zo sente butono ate n'obuteeka awaala ne bufa so okusomesebwa n'okusikiringibwa kyetaagisa tuyina abaana abaleeta amasimu mu ggwanga tuyina ekoyiro lye baleeta abaana erikola amasimu teri mwana wadde n'omu gwe bayitako ne bagamba nti mwe mubadde muleeta amasimu okumala ebbanga ggwanvu tuyina ekoyiro lye tuleeta erikola amasimu wano e Uganda mujje mutule nabo babwire mwaga amasimu gakolaki gakola gatya era bwibawo waliwo emirimu mwetulowooza nti mwate amasimu badde mugategedde bulungi muyingire mukoleki mukole tuyina abaana abakanikaana amasimu tuyina abamu akye babatwala n'okubatwala okusoma apo yatwalako abaana tuyinda mubemanyi balinga basatu ne basomesa ku apo yennyini mu US okulongoosa apo phones n'okuzikola tuyina abaana wano abagenda e China abakola zino zisamusanga biki bazirongoosa wano bali licensed technicians naye baleeta ekkolero erikola amasimu ne Uganda teri abayitako wadde n'ogo oba teri yajja kubuuza basuubuzi nti abaana bano bonna abali mu ttaasa kafeera bakola amasimu bakafulu be baliwa tekiriiyo tuyina amakolero wano agakola emmotoka tebanatambula kugamba nti mugaraji zino zino ezirimu abaana abaweesa bino ebintu abalonkoza emmotoka ebbanga gwanvu tubayingiza tutya mu koyiro lino bakubayambeko kubanga emmotoka ezifa zifiire eyo ne baziteeka ku kalya ne bazireeta ewaffe wansi mu baana baffe ne bazikola ate emmotoka z'aba Germany nga ziremye n'abaala ababisoma eyo ne wansi nabiko so bwoba oyagala okuyamba the 78% of young people oyina okubeera deliberate mungeri gy'okonekitingamu ebintu birina okubeera mu sequence ekolera ensi bw'obeera mu sequence nga oteekawo ekintu n'okivaako n'okyeka n'ogamba nti abagwira bajja kikoleramu ate oba oachievinza development kyentera okugamba nti osobola okuachievinga enkulankulana nga ensi erimu abagwira mugwira azimba kedi n'azimba oluguudo omugwira n'azimba kyona kiko n'akuteekawo ekkolero naawe abantu emirimu ensi ebekulankulana eri oli agamba nti emotoka gyola abagikolera Uganda naye kyebayita growth okukula kyanjawulo nnyo ku nkulankulana okukula you can achieve development within anybody in the country
investors from outside, what even the local people, you can achieve development still without your locals, but you can't achieve economic growth without locals. Lwachi kubanga omugwira asokere ncha sente zina azitwala naga nzigaddeo na agenda. Where is the development now? Walibu agamba nti MTN njigaddeo njitwala, that was development. It goes naye omugwira wabanga ya chirimu eba growth tesobola vao ero lya gamba nti munansi wabaye ya chikoze ebira growth eba growth chiringa gamba nti tata wange yazimbe nyumba ni bwavao esigalao iraze njongera ko bongeze nenga mati katika nyongereke bere kalina irabwe mvao muzukuru nakola ji na njongera ko that is growth. Kati bwobera nabagwiranga muri waka nenge nyumba yajizimba siye tatao sayo nakola ji hii ulibwa balaba gamba bazimbe nyumba ninga si yamwe munyivu wajja kola ji ajijao. So that's the difference. Fetu gambe tugamba government nti wetandile nyaba abanansi okubakuza bakulankula nyensi yabwe kwanga bote baine bagenda walala ate bakulankula nyensi yabwe baba baje nyumirizamu toja na kubera na classes za patriotism kwabo baba zibensi yabwe nga bajagala. Omuntu tetaga klasi ya patriotism. Tojetaga. Wetaga government ekulaga nti teka mchino sente zo chijja kuzikomyawo. Omutima gujja buza. Gujja buza dogo bwenda dicha uyawo. Government tulaba chokola kirimu amagezi malunji. Neka tukongeremu emitwale ebiri jino. Oyongere okusesa mu chikula kula ne nabe Rwanda bajje babigule. Nabe Kongo bajje bakigule. Oba bagamenti minister wafe yagenze ebweruweyo nalaba akatale ke ebitanda bye tukola wano nasaka bagambye yosolutsa kuteka yale ebitanda byokoze usobola bi supplying oyo omuntu oyo wetaga mwigiza kwa galansi ye kuba amanyinti ensi ye mufaako kati ensi ezikulankula nye mu bisanyi bino China, Japan, Singapore, Malaysia, South Korea, waliwone nsiba jita Chile, zali kulevo ye mune Uganda mu miaka jema bege miaka ngatano mabega. Chile ekuze nyo. Chile ekuze era zensi ezimu ze tutunulira kwa Uganda ina cheita Vision 2040 ile gamba nti okutandika guno omwaka yagala chusa economy ya Uganda kuva ku bilioni 5 eza US dollar ezitwale ku bilioni 5 eza US dollar kwe kukula by 10 folds okule emirundi 10 mu bange lisigadde paka Vision 2040 wetu kila ense ezikikoze South Korea ya chikola, Chile ya chikola, Vietnam ya chikola, Singapore ya chikola, Malaysia ya chikola nekula mu bange eryo eriye maka jitusigaza hiyo paka ku 2040 na hiyo achikoleta ene bintu byakola ekisaso kera dala yateka okutraininga mu banansi. Singapore yakwata abana abagezi bonna bemmanyi nebatwala mu nsingazi India nebatwala mu America nebatwala mu best universities nema nebakunganya nebakomyawo. Rwanda kati kyekola yasomesa omwana wayo wa bulijjo mu universities ziri best nema ne mkomi yawe Rwanda. Chola anti amakolo gata so kutu de Rwanda anti Renault egama anti njenganda kwa assembling la Rwanda. Vivye nja ulo katife Uganda besi ni kewero kusuma. Bali ruda. Walu wabe chizungirizi. Bagi na niwachipanga, niwachidawani, niwachilonchi nganga bali wano. Kileze mkumo. Tetuma zao. Chitunu yisoka chuo. Mwema yukwa anti mula Basalam TV. Gwendi na ye Mawerere Joshua yakulembera abasubuzi abemyaka egikyali emimpimpi naye nga bonna bali mu katale kakwera ndi bayongeako mu programu eno yinjini njagala tuve wano kubanga gwe oli musajja wa pepa
ngompande chifana government inza kukole itia nefune ensimbi mubasubuzi banenga atete banyigiriza echo chinonyo jeff chimba katukentu mulemu katono nze twa hamchibi tuko mawo saga roveo. A number of pilgrims are scheduled to travel through Entebbe International Airport to Mecca from 1st to 7th June 2024. Previous experience has showed that they are usually accompanied by loved ones, so we expect there is likely to be traffic build-up, especially towards the airport. As a result, we use this opportunity to appeal to traveling passengers, especially departing passengers, to plan for more time, so as not to miss flights. We expect a total of over 1,600 pilgrims to travel through the airport. They will be using various airlines, including Ethiopian Airlines, Fly Dubai, Emirates, Uganda Airlines, among others. We have designated a specific area in the general car parking where they will converge, and a huge tent has been erected where they will be briefed prior to boarding aircraft. We have also put in place measures working hand in hand with the Uganda Bureau of Hajj Affairs to provide stickers to the traveling pilgrims and their accompanying Hajjis and Hajjats. It is only vehicles that have those stickers that will be allowed to proceed beyond the search park at the airport road. The other accompanying vehicles will be directed to the playground to wait from there. This is aimed at reducing the amount of traffic within the airport. Whenever we have many people at the airport, even the number of people paying for parking increases. So I would like to remind users of the facilities that after you've finished your transaction, you do not have to walk to the pay machines, but you can pay by mobile money by simply dialing *227#. Then you follow the prompts. You'll be required to enter your number plate and pay the amount that will be indicated. It is easier and more convenient. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Muslim Funeral Services bategeza abasiraamu mwenna nti bateekateeka abafu baffe ne baziikibwa mu kitiibwa, ne bwabanga wakusulawo nnaku bamukusuliza. Gw'alina omuntu afiiridde wabweru w'eggwanga bakkulira ku nteekateeka n'akomezebwawo wano mu Uganda era n'aziikibwa nga sharia y'obusiraamu bw'eragira. Balina ne funeral insurance eri omuntu ssekinnoomu, famire n'ebitongole. Ng'osasula y'akasente katono ddala basangibwa mulago ku roundabout okulira na City Mortuary, nga balina ne ambulance ezikola essaawa 24 mu bitundu by'e Kampala n'eby'Entebbe. Gwe bakubire bukubizi ssimu bakutuukeko wonna w'oba oli mu bwangu ddala ku 0701 81 522 56 oba 0774 000225. Ziika omwagalwawo mu nziika emuweesa ekitiibwa ne Muslim Funeral Services. Tata Jona, Landi Road yerawuna atukedde ya konkona. Tusawo kubera mu dukaduka lwaki tetugenda mu Infotrust Property Consultancy ne tutandika mpola mpola? Infotrust Property Consultancy bali netaka ku nguudo zonna n'ebibuga byonna, era nga poloti zaabwe zitandikira ku miliyoni 3.5 ezitali za kyapa, so nga teze ekyapa zitandikira ku miliyoni 12. Era bakkiriza n'enkola eyakibanja mpola. Infotrust basangibwa Kamwokya Kira Road, poloti 87 nga wakava ku Rubis Petrol Station. Essimu 0709918137 oba 0777 3 2 5. For trust for the humble beginners. Good show, everyone. I can't believe the season's nearly over. It sucks. I mean, I have no idea what I'm going to do with all this time on my hands. Thank you.
Pushing. And that's a big deal. Yep. Webale kubira nti ochari na fe ila mkulisayo mkumura mtu chagina masu program for mkeze onaku uruwariru ama nyanze tuwa hamchibi tutegira ebye kuatagana na basubuzi e Uganda bitambula bitia Joshua Mawerere atu nyonyode ya wanga chintu tochi gobedida ayenti omuvubuka asobola okukyuka njagala oyo tuongere tutunuulire tulabe omuvubuka ono agenda atya mu manufacturing atuukayo ebyo si bibye omuvubuka asobola gavumenti esobola omukwatirako ye kennyini asobola okuva wano n'agenda era n'anywerayo kubanga e Uganda batugamba nti ffe tuli ba entrepreneur abasinga mu nsi yonna. Yesebo. Era statements ezo zinuma nnyo. Defetunyiya ka business kamera uko bubezi. Ka business kamera. Katoma ko kujja ati bajja kula bango yiza kalala. Ako ne kagwa noda mukala. Noda mukala. Ate that one government ya mulina. Ne government nayo ena chetu kuatiddeko. Government bila tandika skilling Uganda nali musanyufu. Ningamba awonno etukwatiddeko. Naye ate obwosomesa omwana okola bakery umsoza kola migati ne cake ahe no dakuspaket no garment temuinza gula chintu ne shitaina influence omwana omtraining zo kukola migati no omtraining okola cake no omtraining okola bu daddies na bukola na bu parking na teka mu ne linya bwate kamwe elinya anti Joshua Bakeries na teko ne namba ye ne emailo na atola musimake na emuga tetsobola kugula koto ina influence onaizo mwana gwatademu skills zo kubakinga fe government watademu musolo okusomesa oyo mwana omwana nafuba nyo nafuna ebikola nafuna ingredients naziteka wamu nagamba nabe kanti munyambe ko tukuba bundazi buno mu parking ekiro kyo nane basiba babukola encha nabu twala musimake nisimake nega to ina influence omana nada kare naga yara infunanti ya influence naga manto ina toli mu tax bracket eko lachi influence kula influence nziliambu nje bitendele bulungi bino bya bitu sumu nziliamu nabi bien singo kwagala government ekuto omusolo ne guteka mu skilling Uganda ne training omwana okola obundaz bu cake bu daddies nagula okavwera nabu parking nate kamu erinyalie nti Joshua Bakeries nate kamu namba ne email address nabu kwata nabu twala ku supermarket ebugule soke ne mugamba nti ina influence nti neda si registered nti genda ujifune nti ogenda ujifune noga mwara enti kabizi kana kekano neta go kujja sagafune influence naga ntoli mu tax bracket mwano yakolacha mutuina na abana skills ifa tuina na abana ngo mtraini zo kutunga challenge ne bidyo babigaba tobulanga babigaba wano manyi naze hajat na myalo omayo manya za temwagala nnyo kubanga atukwatiddeko nogaba ebyalani abana ba trainings kutunga byalani kutunga ngoye omana najja na atula mu kikubonga mutunzi wango ye mulunji nagalo tunga suti je wamsomesa naye no gamba anti ate engoye ezive bweru sichazikiriza kujja mu Uganda kati omwana oyo wamuwadde ekyalani wamusomeseza akoleki kyobangamba eti government etukwatiddeko okusomesa skilling it is very good nate nejja wano waggulu ne mane enyiga government yenyine yettira ekintu kyayo yokka abaana bayize ebyalaani webale nnyo batandise ngenda nimbasanga bali mu ziholo
batunga webale nyo nchani wagante mudamu kuleta majola dahate mudamu kuleta majola kati bobagama nte mudamu kuleta kufaba subuzo tukente tuleta kati habana bagena tunga chitwebuza singo gama nte muleta mwena bali mchiembe baba na mwena benso meseza mbawade H4 industrial area enakawa nchizimbye bulungi chiholo chili yao nshademu buli machine njagala mwena abayizo kutunga tuyingira wali no gamba Southern Range oba nyaitiro oba no gamba abali embali abagamba nti bakola bakolengoye naga nti bana abana baweze material avam factories amwe bagenda batungira byona byo mwaga abo bo connecting the value chain system emalayo naye bo traininga no gaba nebitu nebikwesebwa ate no ganti temukwate mulingiza ngoye kiba weremesa munyini nga government na government botawa priority abana Uganda abali munsi yabwe oba ota system gwe munyini njakalo pensa ngeyo kubiri investor ave bweru watabira mulonje eliyensi investor ave bweru tabira bulunje eri Uganda ngoje ko waliwe ebirunje ebijja ngoje ebirunje naye twade tunolira bakosabatia economy sija ganti babi eri Uganda bakosabatia economy bakose economy mu ngeri eno esoka bwajja government inabye efirwa how efirwe ttaka ne mwali abwerere nefirwa esente ziba masanyalaze ne gamwa gabwerere nefirwa omusolo gwanisa sudde ne mwa tax holiday nemala ne mwa olusi ne mwa ne sente ezitandika banji bazifunye kati ya government ebekoze echi efiridwa okoseza ensi noyo investor kati bobale tanga banji eyo budget egende kola chi elinya gamete engero kufirwa omusolo kwate baina tax holiday engero firwe taka kubanga ino kumuwe taka bebimu kuyabaye kubyobogera kwa bali ebwero eyo basinkanya ba investor abaga amanti tugenda kuweta kali abwerere amazi ne tax holiday so government efirwa echo kubiri nti investor na abale said development mugwanga nesa wayo naso bulo jijjawo adala bamba offsettinga agamanti antadwa ne chuma ngenda tani kokola naye sente bulwazi kola ngatazi twala azifulumya mwazi twala wala sawa zino tuina makoero mu Uganda muno ngage beba mu bebali e Kenya bemu bebali e Zambia bali bebali e Congo achibi echo kati kitegeza nti akoze network ye ya manufacturing nti eriwe sente bazi bazeta ageri azijjano nazi twala wa Nazifurumiamu. Ni nazitwala. Onebabirawo okuzifurumia sente okuzifurumia kibiki. Oba otwala dola nozifurumia mu Uganda. Atecho film zeki atunenyamu Museveni kyatugamba nti mufurumia dola zange atefe tufurumia ntono kuba fe tuleete ebintu atene tutunda. Ne waliwo abafurumia omudidi. Ngagote gulabika. Ateka ati mu biseera bino ebya technology. Waliwo sente zitalabako. Ziri imani transactions ziri katimba sene nezitambula nezitozira account ziri physical nezi from bank nezigenda zifurumeno nezigenda foreign investor yes aswa kola chaeze aha kati atene tufuna ekizibwe ekirala nti ba investor batani sokuleta ebintu ebiwedde yaga amanti ndi muna makole oyaba musubuzi oyaba basubuzi aba musubuzi nate ba muwetaka ne bamuwa ne tax holiday ne bamuwa ne kinanga naga anti nze ngenda kola ngoye kati ati na aleta ezi wa Uganda na ate na agenda na aleta ezi wedde yaga anti data raw material aga anti data bigenda kozesebwa mu kola ngoye ninga ata aleta container nga ngoye ezi wedde yi tuna na bagamba anti ama tiro gwendese akola tiles ninga container ju data ezi wedde ezive itale musitu tusikana nabo mukatale katife lwachi tugamba nti bantu uliriza nnyo kwatu sinkana nabo mukatale ogenye china no sinkano munuga na wozi tuti manyi gwo okola ndia nange nzije eno nentandi wali ne kwasizaawo
Uganda bajii ya buli wamu. Ee bajii ya nyo. Erafe twasaba Museveni kwacha twachi mugamba. Tumugamba nti abamu ba investors bo bebaleta baleta ba importers. Kafe tumanije bajja ibi. Tusigana mu wadde byo tubyabwerere wa. Ee buli chimwe nacho abwe na iteri. Kati nze na gamba. Twali bwe twatusasikana Museveni. President wafu mulonji. Ekololo. Na gamba. Ya gamba nti esati eno gye nyamba dde bajikolera Uganda president ya Uganda ye bwe bati bayogera chali kirungi nyo naye boba oyagala kwogera ku origin of a product oyino malayo traceability tujigamba bajita traceability nti that product you say this product bajikolera mu Uganda mupamba wa Uganda pambo no yalimibwa ebulemezi tutebeza nti yava kufamu bako mulimi omu gwe bayita Joshua Mawerere ebulemezi era bwe bali bamususula omutereza bamutususula kuchuma ekiri ekabimbiri okumutereza ne bamuleta ku factory eri embali nekola saati eno bebajita citation mu Luganda tubagamba nti kuba ki kulanya togamba bugambi nti ene koti bajikwera Uganda oba tomazeyo traceability yengoye ezisinga zo zetugandize Uganda teriyo go babuza anti pamba mwamugulawa kumulimichi bachi nambachi teriyo isize nabo ekirene nnyo baleta majora aha baleta material wedde nebagattira wano ife kye tukoze mu kiyembo okumale banga kuba kye tubadde tukola nebagamba anti mwe muleta bulezi mugakola Nega mulita bulesi matiriyo twagala abantu banakolesa pamba wawano njagala batu gambe nti pamba oyo tumoja wano munimirenu era support je tuwa abalimi ba ebika byogera sibya nuguja just wa business byogera bitufu fetwaga atkati nafe je tuyamba okutunda bwemba ntunda esat ya kwedwa na Uganda ndina citation jenkola njogerera era ngamba ntino sati wa jini ziri wanongo oyingire mbali fuzili ya jini ezo ziri yao kati jini ezo twabagamba nti jini ezo bojikwata no jiteka mazi vote no jistram vote yonala anje ebe wedde je twagamba nti omutindo mu Uganda muno mufu ogaba nafe baleta yani tugamba nti bachusemu ko mukunyweza omutindo ani gwe muleta temuleta tego ani kati atego obiyono nyebo lunyi tibanna fe bibaleta bibakola watega bibaleta bibaleta bieta gokola chi oku kunyweza mu atefe tugamba nti fashion yo bajigulewo si chunji gamba nti mulekero kuleta ebivebweru mulete bali balabireko bongeremu tubuzayi na kuntuno okubira ndi mugenda kulaba omukulembeze wegwanga momusinkana olusinkana olabikandwe lunasemba luli mwako limaine badite fujo babusungu bwali bungi nnyo momusinkana omukulembeze wegwanga mwaine obusungu bungi nnyo twaina okusubira ku ate for the first time nali sirabanga yo busungu naye nga bukolebwa bakulembeze nalaba basubuzi nga balina obusungu Ninga abasinga obusungu ate bibakulembeze baba. Ekisikira banga obusungu bugenze bukakkana muko. Ensonga lwaki abakulembeze baalina obusungu bungi. Kuba twali tumaze banga. Nga tusinkana abantu b'emitendo egy'enjawulo. Nga lwe ekintu kye twogerako nti omusolo guli waggulu Ifris yetaga kwetegereza abagwira batandise okujja ate okola amaduuka wansi mu kikubo nga tugamba nti bino ebintu byonna byetaaga kwetegeeza nitugenda mu URA nagamba nti ensonga zammwe tuziwulidde naye ezo ze mwogera kutatujja zisobola zigenda mu ki wa minisita kuba yatuwa obuvunaanyizibwa tugenda wa minisita owa trade yes then also tugenda mu finance kuba omusolo gwesobola kugenda mu ki mu finance bwemba musinkana netugenda wa trade n'atayogera netugenda wa finance naga ebintu byemulese bino mbiwulidde naye okubikyusa kyetaaga polisi kukyuka polisi yebireeta nti polisi atani agikola nti parliament ne muvo wa minister wa finance ne mugena mu parliament
nyamusinkana leader of opposition, nyamusinkana speaker, nebaita olukiiko lwa yonanga jibaba sinka mugenda yogenda nebaita obukiiko bwa trade ne finance nishutula nabone tubanyonyola naga matubi tegedde naye police okuchuka eva mu cabinet so atuma sinka je minister ye atusika mparlament ba minister wa finance no wa trade yabebe ba presenting mu parlament mu munagira ne mutula mu cabinet nebaga katebe bya cabinet nabogera cabinet toso ajisinkana wale wale chairperson wayo chairperson wa cabinet ye his excellency the president nugando gwe musinkano oyo naga mante echuke baada chikabiri njigamba kali tujja musinkana ntugamba ntitwaga kusinkana mukulembeze lino lya gwanga lyo kali nala kalaba nga abasubuzi abakola obuwumbi n'obuwumbi basoka kwekala kasokula bo mukulembeze we gwanga lyoka even in America o Elon Musk baganti njaga kula mukulembeze muntu omu yee muntu omu meeting ajifuna nati tuina wana ate tuina ba investor wano bagala kula mukulembeze agenda na mulaba kubibye agamu ya mam business agenda na mulaba agenda kubayamba katife abasubuzi nga mwega simu abasoloza ebitundu nkaga mu bitano buli kuchikumi ebyo musoro okulaba mukulembeze wegwanga eliafe twaina kugalawa maduke na kwezo nya ekyo nsaba kichuke mbanange mu government kubanga abantu bano bwe munasobola basitula mwina nabasinkana nga butuna buli wiki ne mwanga tusinkane mwa basubuzi tuogeremu tugenda watukola chichi chetu tutereza minister trade tabira na ate minister nayo sija jogera nyo na yeyo minister nayo yetaga kutereza chechitufu kanchogere yetaga kutereza teina feedback ayo na teina tujiveke tugenda kati obusubuzi kana msinkana mu 7 wechitibwa president twali twagala kuira kuvajali kwa twali tumwade presentation za fe ila na tulaga anti achitegedde kwa ina ibuzo yali abuza na gamba ndomso tusula gusoza ku point ya MVT na ina banga ate wanomba muguzemu na ono muguzemu na ono muguzemu tebile ta price kuba waguru ngolaba nga yeye ajabuza ngolaba nyolo kumunyonyo achitegedde chetuliko namugaje tutugudamu kati kwolo lunaku twali twagasinkana mukulembeze nga tanajja ne obabwe yajibwe yatuka ali nabera oba nabagalo kuimuka okwogera abakulembeza abala betwasinkana edda ne batugamba nti ba minister ebyo tetujja bisobola ate bibajja ate kati ogena okulaba minisa wa Kampala ayi mukaga kuogera ngiwa makati twakulaba nuga tetwa yaye ayo wa fina nuga muni twakulaba ate wa yara nuga kuba awe wavo obusunga nagamba amwe musirike mulekoli akoleje ayogere era muzeyi bayogera abusozi bamuliza nnyo kwa bali bakakamu era nga bawuliza gambo ye wafe kati echa tumala kenviri kumutwe kwe kubanti ebintu ebyasinga betwali tusubira byagenda okwogerako teyabyogerako teyabi okujja ko gambo gamenti nti penalties ezo na gamba zikoleje ziveo bidye bilaya byonna teyabyogerako natuletera ate version eya Uganda gye twagala ebeere which was the future of this country in terms of trade. Echitali chivi. Na ye omuntu yali akusabye solution nti enjale nnuma. N'omugamba nti jangu kulagenge joli mamu emmere. Awumba temujja kukanya. Enjale nnuma. Enjala ennuma. Gwe n'ogamba. N'ogamba nti jangu twale mu nnimiro nkulage. Wano bw'olimawo bw'oti osaamu gino emiti n'osaamu emiti gya muwogo n'olinda mwogo yona ajja kula awe wavu obutakkaanya tugamba nedda president Ferry tumusabye byabuliwo byakugamba nti engeri gyetukola gyetutengekamu omusolo si eya bulijjo twava ku mulamu omutuufu ne tudda mu kiro kizibu nnyo omuntu asubula katen ziba zizitowa ne ziba za bbeeyi layisi omuntu asubula siriki aba awewuka naye ate nga wabbeeyi ki
ya wagulu kati bogamba nti omusolo ngenda guteeka ku kilo oba gweke nyini webbie webbie atano wakati wakati no mugoba mu business no mugoba mu business yes kitwa itugamba tenga chirimu makubule mu akiraba nyatugamba nti omutwalo gwa chenda mu mumwe 1996 gabaleta VAT value yago si ye value y'omutwalo sawa zino ebintu ebyali byenali nsobola ogula mu mutwalo mu kyenda mu lukumi lwenda kyenda mu mukaaga si ebintu byensobola ogula mu lukumi mbuza yeddakiika bbiri atulaba tuli ne Joshua Mawerere ono yakulembera youth abavubuka misayi mito mu kasiita n'ebigambo ebimuvaamu olw'okuba nti economist musajja yasoma byanfuna n'abitegeera bulungi nnyo kyoba nti aflowinga bulungi nnyo ku buli sayidi nga tumaliriza njagala mudakiika emu gavumenti ogiwa amagezi esobola etya okufuna sente mu basuubuzi naye nga tebakaabye kutuuka wano neeyanziza nnyo bw'oba olina essomero fees n'omuteeka ku miliyoni emu osobola ofuna abaana 50 n'ate bw'ozisa ku mitwalo 6 osobola ofuna abaana 10 oba okoze offset n'ofuna sente n'ezisukka ku wandibadde ku kakadde kati gavumenti erina okussa omusolo wansi abantu abasinga obungi bayingire mu tax bracket ejja funa sente ezisingawo ekyokubiri gavumenti erina okulekera okusansanya sente mu bintu ebiteegasa omuzungu aziyita illicit cash flows eggwanga lino lyewola esembi ate ne ziruzinga ebitundu 3-9 buli ku 10 kuzezeewoze zigenda bugenzi wasted bazibye projekiti ziruddewo okukolebwa ne bafayininga interest negenda waggulu gavumenti esabe sente ng'ezeetaaga ekole projekiti emu egwe projekiti eyokubiri egwe eyokusatu egwe so that tulina wastage ekintu ekyokusatu gavumenti erina abantu esobola okuyamba abantu okujja sente nga tekalubirizibwa mu projekiti zaayo for example agala kuzimba express highway eyentebe lwaki weewola ng'osobola ogiristinga ku stock exchange abannayuganda bennyini bateekamu ki sente ne bagamba nti olwo ekkubo nze ngenda teekamu investimenti yange nina bukadde bwange 10 ngenda buteekako n'omulala nagala nina 2 naga tuzimbe ekkubo eryo tujjemu akasente kuba it's a toll road bwe tukuŋŋaanya gavumenti ejjeko ezaayo naffe twe amagoba abantu bajja zimba ekkubo nga teweewoze so this kind of investments private public private partnerships zisobola okukola ekirala nti waliwo abaana abali wabweru bakadama betugambye mu 2021 bazita diaspora remittances abaana abali ebweru baweereza akawumbi kamu n'emiliyoni $1.2 billion babazogera batya mu Uganda kitegeeza ki omwaka gwe gumu 2021 Uganda yeewola akawumbi kamu $1.6 billion okuzimba Karuma Dam the same year nkulira abana baweleza bilioni emu $1.2 billion Uganda neyewola $1.6 billion ensi ezikulankulanye nga Ethiopia yazimba damu yayo ku sente z'abantu ba bulijjo ne sente zasinga yazijja mu bantu bali wabweru wa Ethiopia Ethiopia abakolera ebweru yabagamba nti tugenda kukola investment mu nsi yaffe na investment eno ejja kuleeta sente ejja kumya amagoba gammwe bobo ina sente zilete tu investinge tuzimbe damu buli mu Ethiopia naweleza sente tuanze gafuna akadde akalala osobola okudda onyonyole mubadde balabi balungi aba program fe eyolwaleero akadde kaganyi n'ebyayogera byo bingi ate nga byetaaga okuwulirizibwa Joshua Mawerere kigambo kikyosembyayo nja kubiza abasuubuzi abavubuka nti tulina conference yaffe kasiita East African Youth Traders Conference mu mwezi ogw'Oktoba nga 24-25 mwena nsaba mujje mubeereyo naffe tutesaganye obusuubuzi tubutawate mu maaso twenzege nze twaha mukiibi mubadde balabi balungi abaonaku olwaleero Joshua Mawerere bwe tubadde naye mubeere bulungi Katonda abatukuumire mweraba.
eno.